tuli basanyu nnyo olwaliro twegatiddeako spokesperson oba omwogezi w'ekitongole eky'ebyettaka mu Uganda yonna ku bintu ebiri mu kusatulatinga era ebitrending era ebifuuse ekirala ku social media. Kati twagala tumugiremu ebigambo ensonga twabadde minisita naye bw'anaaba avuddeyo mu mirimu egimuwuuba tusuubira okuba tujja kumwingeejinga ayongere okuba nga atutangazaamu. Ne wano we twogerera wennyini tuli ne spokesperson owa Ministry of Lands agenda kuba nga atutanyizaamu ensonga. Sebo tusase nnyo okulima. Nange bwentyo sibye mutabani yange esashe n'okulaba ku social media okuddamu ebibuuzo ebibabogya emitwe esebo kikulu nnyo ekyo. Omukulu Ssebo ekibuuzo kye tulinawo ekisooka kigamba bwe kiti nti waliyo etteeka lyonna erirobera abantu okwegatta jointly okugula 5 ku 10. Ebyo etteeka teririiyo erirobera omuntu. In fact etteeka ly'emmanyi eriyo ye constitution eya 1995 egamba nti omuntu yenna kasitoba Munnayuganda ng'olina ettaka mu Uganda newe kaba ka 5 ku 10 newe kaba 12 ku 25 kabakako Munnayuganda. Ekyo kiri constitutional. Ebya size bikola kasita omanyi nti kako oli mu possession kabakako. Okay. Kati awo nyini njagala tusooka tugende mu order y'ebibuuzo nga sinagenda nga bwe mbiwulira kubanga waliwo ensonga minisita awo nyini gye yakoonyeeko n'agamba nti eyavuddeko yasparkinze embeera yonna eno ku social media. Minisita yagambye nti bulijjo abantu nga bwe tubagamba nti 25 ku 25 tefuna kyapa naye efuna ndagaano naye abaana bakasazeemu bakoma wali ne bagamba nti 25 ku 25 tefuna kyapa ne bakasalamu ne bagamba ndowooza muwulidde minisita agambye zine ettaka irigo era omuntu yenna alirina tamanyikiddwa era omuntu oyo essaawa yonna wakumenyebwa mu bigambo bye bitonotono Ssebo awo wennyini mu buufu obwo bwennyini tunnyonnyolemu ekintu ekyo kiba kiti. Ekisooka ndowooza abantu abo abayogedde tebategedde minisita ne context yayogereddemu. Kati tulina standards, national standards ne guidelines government ziyafulumya mu mwaka 2011 baziyita national physical planning guidelines and standards nga zino zaava mu tteeka lye bayita National Physical Planning Act erya 2010. Honorable Omar Atubo yayise yali minisita ebiseera ebyo. Kati bw'ayise eyo ne tujja tubadde ne baminisita abawereko Honorable Bugereko, Honorable Amongi, Honorable Kamya, kati ne Honorable Nabakoba n'agiramu. Tuzze tutambuza guidelines ezo era ng'ezo guidelines zirimu ebintu byonna minisita byayogeddeko. Ekisooka ezo guidelines zigamba nti bw'osigala nannyini ttaka era constitutional right yo okuba nti gwe nannyini naye enkozesa gy'ogikozesaamu gavumenti yekola ki yesalawo yekola kyolina okukolerako nga bw'olaba aba nannyini mmotoka oba n'emmotoka nga yo naye gavumenti esalawo engeri gy'okola ki gy'ogikozesa. Kati naffe mu land sector kyekyo kyennyini ploti bw'ebanga size tewera size ya mu system tekikuggyako ttakaayo naye waliwo tekikufuula irigo possession of the property tekikuggyako ttakaayo tofuuka na irigo lisigala liryo naye wabula kyolina okola kwe kubeera innovative kulaba nga ogoberera ebya land use ebiri mu guidelines n'olaba nga mukonsolidatinze fragmented parcels ezo ne bano ba neighbors musobole okufuna ki kyapa kubanga kyapa tekiraga obwannannyini. Kati bw'obanga oliko tulina gye tuta associations ezikolebwa associations ezo ziri bazita legal entities esobola association company awo nyine omukulu katono nnyo era buli webawulira nga bagamba nti ekyapa kye kirakuwa obwannannyini awo bagambire ne baga ekitegeeza alina endagaano oba ekibanja oba abatali ku byapa eyo si bannannyini ttaka. Kati eyo endagaano gy'okwata newegatta ne banno nga we muli mu neighborhood ne mufuna size ekkizibwa mu mateeka naye mulina okubanga musoose kujesenga association yammwe nabo bateeka malala nannyini kibanja abannannyini kibanja oba abannannyini ttaka ow'ekibanja ekyo ate eyo nsonga ndala
ow'ekibanja abawa kibanja ow'ekibanja kitegeeza nti eriyo ekyapa naye jjukira nti nannyini ttaka tasobola kugoba ki kibanja osigala ku kibanja kyo ensonga yekwekukozesa tasasula ki busuulu ate kati nenanyini wabanga aganye busuulu tulina akawunti gye tutaddewo osasula n'ofuna risiiti kubanga oyaba absenti oba rejecti abuganye gavumenti yassaawo akawunti kubanga ondabawo argument endala enene egenda okubalukawo ku social media abantu bagenda kugamba muwulidde omwogezi agambye nti nannyini yeyekka abeera n'ekyapa nedda n'omusenze tugaba ze tuyita certificates of occupancy nazo ziri mu mateeka eziraga nti gwe nannyini eyo document yokutwala mu kooti okutwala eraga obwa nannyini gwe nannyini kibanja ekyo naye olina okubanga osasula obusuulu eri ani nannyini ttaka nannyini kyapa era bw'obanga ofunye certificate eyo tugikwata eyo certificate of occupancy netugiwandiisa ku kyapa kya nannyini ekiraga nti mayiro ya nannyini kuliko ow'ekibanja alinako yiika 5 era tasobola kukola ki ngerebwawo omuntu alina akola search eyo information eba ogifuna era kati naawe eka zeezi 5 z'olina newa eka emu gwe ow'ekibanja followinga physical planning standards eziri mu guidelines ezo nga nannyini ttaka ali ku kyapa naye bwakola ki bwamugerako era olina okumutegeezaako ku kibanja kyange nenda kukolerako bino kyekyokka tukola kale ekyogamba nti newe kabaka ploti katono bajja kugobako nedda tebasobola kugobako kubanga constitution yenyini yakussaako wabula abantu kye batakoze okwewandiisa oba teweewandisizza bwe buzibu no bwolaba abantu bafuna ne babalimba otya ekyabakugoba teryasobola kugoba nga gwe nannyini ab'ebibanja mwe bali mu constitution kati ate nga lwaki bakugoba so nze ndooza kyetulina okukola kwe kulaba nga tugaidinga abantu nti wani wandiisa ekibanja kyo oba ettaka lyo neweeba nga sayisi si yeeyo osobola okukonsolidatinga ne bakola kye bayita block title nga mumaze okufominga association trust company group ne mumanya nti mu association yaffe nze ninamu akange nawe namu akaka nze bwe nfa omwana wange asika akange naawe owone ne musigala nga mulina ki ekyapa mufulumizza standard okubanga mufulumiza obwananyini obulaga nti gwe nannyini mu bufu obwennyini omukulu w'ekitiibwa Ssebo wetwagambidde abantu nti waliyo etteeka lyonna erisobola okufuluma erigaana abantu atasobola kuweza 5 ku 10 beegatte bagambe nti 5 ku 10 effe yonna eno tugiguze naye nze ngenda kubeerako na fuuti 25 ku 5 ogenda kubeerako na the rest of the part ogenda kubeerako na 70 tugiguze 2 oba tugiguze 3 waliwo etteeka lyonna erisobola okugaana abantu okuba nti baguze ettaka jointly buli omu n'afunako portion ng'obunene bwe contribution ya ssente bwe buli naye exactly etteeka kyerigamba era ebyo byonna byoyogedde bibeera mu dokumenti yammwe eyo association ng'erambika oleese emmeka ndeese emmeka sayizi yange emmeka sayizi yommeka kati eyo constitution yammwe gye mubeera nayo yegira ne muba nga mucomplyinga nayo nemusobola okubeera incorporated okusobola okufuka legal entity kati ab'ebweru land office balaba nti ettaka lyonna eddene ly'abantu batya babiri naye nga mmwe ababiri we mudda mu association yammwe mumanyi nti nze ndinako kapaati kano nawe ndinako kapaati kano mu mateeka era awo wennyini amateeka kubeera abantu tulina okubategeeza nti bagamba nti ettaka lino gabeera mateeka agawedde emirimu ebitundu almost 100% mateeka so awo wennyini omukulu ebibuuzo ebisinga obulungi obiddiddemu mu kaseera katono nnyo naye katudde tusomesa ndooza abantu betaaga okusomesa tubadde n'emisomo gino okulaga abantu engeri gye balina okukola okufominga associations ezo kyangu nnyo era akufominga okubeera legal entity na wano commissioner wa land registration
n'akuwa erinnya ne mumanya nti erinnya lyetukkizako ye Sozo. Kati eyo Sozo yagenda ku kyapa naye mu constitution yammwe muba mulimu nti Sozo mulimu abantu basatu, mulimu ono fragmented piece 1, fragmented piece 2, era abo kati mufuuse omu mufunye ekyapa mwe mumanya ebikola ki byemukola emigenda okukolerako naye nga eno muba mutuusizza sayizi ya acreage nga bweri mu mateeka mukolerako kyemwagala musobola n'okukola nga mudda waggulu. Benefits nyingi okubeera nga mukonsolidatinze abasatu mufuuka omu yani okubeera nga mulina bupiisi obwo obutonotono obutabagase bwemutasobola pulaningira bulungi obunye unproductive. So nze ndowooza tugoberere ekintu kya minisita atuzibudde amaaso bw'obanga olina neighbour ng'obadde tokwatagana kyekiseera kati mutuule mukona ziddewo muforminge association eyo legal entity mujje wano lands mwe bazifoominga wano legal entities obeere incorporated musobole okubanga weewandiisa ku kyapa oba mu linnya eyo n'abawadde wano lands. Awo wennyini omukulu w'ekitiibwa tubuuza ekibuuzo nti omuntu okufuna ekyapa kintu kya buwaze kya katala. Omanyi kati Uganda kyetta kiba kirungi okunafuna ettaka. Constitution yennyini egamba nti ojja kubeera nange naye nga obise mu mitendera egyo eriba lya mayiro obeera ebiri ku mayiro olya freehold oba freehold liizi customer naye ng'ofunye ki ekiwandiiko ekiraga obwannannyini conclusive evidence of ownership. Kasita oba ofunye ekiwandiiko procedures tezifaanagana. Owa customary akobera birala owa mayiro birala owa freehold birala naye nga ekiwandiiko kiba n'owekibanja naye alina procedure gyagula naye nga bw'oba ofunye ekyo ekiwandiiko teba muntu yenna agenda kugeba ekiwandiiko kikola mu kooti bwekitwala mu kooti kyekiraga obwannannyini bwo ku kibanja oba ku ttaka. Kale nze nkubuuza abantu ne mu bino eby'okudda mu okutiisatiisa abantu obeere innovative kozese okukisa misa gwatuwadde tubuuze kati tukoze tutya tulagirire engeri gyetukolamu entities tuwe basitaakuba abali technical tukole legal entities tugate ku fragmented pieces tubukonsolidatinge tufune associations tuwandiise oba bibanja oba ttaka tubeere n'obwannannyini gakumukutulage kiasa yokka bibadde mu mateeka kuva 2011 naye simanyi lwaki kifulumye leero abantu loza information baba tebagifunanga bufunyi baba tebagifunanga bufunyi obanga tebakiwanga budde kugoberera information eno gyetookebwa kugenda ku kusoma ebyo ebiwandiiko byonna mwe biri ku website yaffe omukutu gwaffe www.mlhud.go.ug tulina n'ekitabo kyetukoze eky'oluganda tegeera amateeka ga Uganda olabo Mayanja Sanga yakiwandiika ebintu byonna mwe biri kale tukifunye. Awo wennyini omukulu katono nnyo tubuuza nti endagaano n'ekyapa birina maanyi ki biri protected mu maanyi genkana ki mu constitution y'eggwanga kati bw'ofuna endagaano okozesa endagaano eyo okwakuredinga endagaano ebanga social evidence endagaano eririgo omuntu kubanga era gy'okozesa okutwala ku ddaala eriddako okufuna kuba tulina abagamba nti endagaano eyagulira mu ndagaano gwe olirigo era eryo ettaka gavumenti terimanyi. Nedda endagaano eyo gy'okozesa okupgradinga ebintu byonova mu social byemwakolera ku LC byemwakola byemuyingira constitution byekugamba nti kozesa procedure ya mayiro ofuna ekyapa. Kati okwata endagaano eraga nti gundi muguzeeko alina okuwa tiini alina okuwa national identity card alina okuwa akafaananyi ke kati ebyo byojja mu agreement erinoleta n'okozesa eno mu foomu eza langi okusobola. Waliwo akabi konna omukulu w'ekitiibwa okugeza nga ku ttaka erya Kabaka omuntu okusigala nga ganze kanneeberere wa kibanja after all ne bwensifuna ekyapa eky'emyaka 49 oba 59 era bwe ginaggwa oba 99 era bwe ginaggwako automatically ngenda kuddamu okuza wa kibanja. Waliwo akabi konna oli okugamba nti nze bwe nsigala nga ndi wa kibanja n'abeera siri protected kimala nga constitution no protecting ekyapa era egenda sigala emprotecting ow'ekibanja era nawe obanga oli wa kibanja ku ttaka lya Kabaka olina okuba nga osasula busuulu
ne bakuwa receipt ekyo kiba kimaze baba kumanyi nawe bamanyi naye bw'oba oyagala okwongezayo kufuna ekyapa kya liisi nakyo kikkirizibwa okuzamu empapula n'ozireeta wano offices zaffe zezikola ekyo ekyapa kya liisi waliwo akabi konna oli bwe yeegambira nti kanesigalira olemeddwa okufuna ekyapa kya liisi osigala ku kibanja waliwo akabi konna busuulu tewali kabi kiri mu mateeka era teryasobola kugoba n'abantu bakabaka bakimanyi tebasobola kusasula wa kibanja asasudde ki minisita bwe yayisa That is super great. Volunteer size meka government jekkiriza amateeka. Ndowooza eyo nja kubasaba mwenna kubanga sagala kuyogera tugende tunoonye ekitabo ekyo kiri ku website page number 8 ojja kulabako eyo plot size n'amabwe kubanga gavumenti yayisadde ebipiro 211 ng'ewa plot sizes ezo mu urban ne mu rural areas. Ekyo nnoze omukulu nkifunamu emirundi ebiri because tubuuza size ki gyekkiriza okuweerako ekyapa size eri mu kitabo obaisagala kwogera gesitaje mu kitabo naye nga oba towooza size eri 5 ku 10 ekyo yo tugimanyi bwe tulowooza nedda 25 ku 5 balina kusooka kwegatta okukola 5 ku 10 ekyomukulu kyabadde annyonnyola national physical planning standards kiri ku page 8 kiwa standard eya 25 I think meters by 12 meters in a highly density population wana awali emikotetene kati awali obuzibu introduce system eya airlines tesobola capturinga ki eyo standard kyova olaba bagamba nti kati mugati mufune size kirizibwa muki land information system ekyo kikwatagana ku size tekikwatagana ku irigalite ya ownership. No illegality. Mu Uganda wobanga bwenayita ka constitution gamba land belongs to the citizens of the people of Uganda. Exactly. Kati bwobanga oli muna Uganda ng'okalina ka size yako okujjako nti government kati mu physical plan kati negamba nti kati size gyenjagala okuwanisa for purposes of productivity njongeddeyo kati weegatte ne munno mu bikodinga obwannannyinze nako kano ka fragmented business mulyoke mufune size ekuzibwa kaite mu system ekkirizibwa okubeera registered mu system. Exactly, that is super great. For purposes of land use. Purposes of land use, not purposes of ownership. Yes, sir. Purposes of land use. Exactly. Okusobola nti yokolako biri productive. That is super great. Pieces obutono tofunamu naye bw'oba weegase consolidate mukolera ddala ekintu ekirungi ekiri approvable and that is super great kuba abantu babadde bagamba nti yenna anaagula ettaka eritaweza aliri size oba nguze ekkubo kyokoze kiririgo era olina nakubeera ng'otemeza mabega wa mitayino. Exactly. That is super great. Kabuuzo kamu ssebo akasemberayo ddala ssebo kyo kubanga obudde obadde bwe tubadde twagala kumanya nsonga ki ssemasonga nga bwe tulaba abantu bali mu kupenyebwa abalala okusukka zi reserve era abantu abamu nga balowooza nti sozo tujja kuba tuli wano eno kubanga ettaka batugambye eno terikkirizibwa kitegeeza nti ffe abeegattidde ku ttaka lino okubeera ku 5 ku 10 nga bwe tulabye abantu bwe bali mu kumenyamenya abantu mu reserve naffe gavumenti kati egenda kukizza ku buli ttaka lyonna eritatudde ku bwagagavu bwa 5 ku 10 bagenda kujja batumenye. Mbuuza ebibuuzo bibiri mu kimu twandyagadde tumanye nsonga ki eziviirako abantu mu kaseera kano okubeera nga bamenyebwa ku kkubo. Kati waliwo etteeka erya road reserves and access to roads. Eryo etteeka liraga bulungi reserve okuva wakati mu kkubo okutuukanooza meters Road Act yabasaba mu kisoga 40 meters. Kati nze nange kyendabye kubanga nange ninako ettaka eryo ku kkubo. I respect the road reserve. Era bw'otunira ekyapa ekyange nkolera wano wokka reserve naye tekirina na kubikuusa mu paaki okujjako nti sirina kuteekawo ki permanent structures naye nga okolerawo ebirala byonna
abamenyeddwa bano nga olaba nti basusse reserve ne baleka ka permanent structure ne bagenderera ne bamenyayo container ekintu ekyo kibadde kigenderera ki ndowooza ekyo sijja kukiddamu kubanga sikimanyi bulungi kyagenze mu maaso naye ekyo nangisabye kiba kirungi omuddamu Urban Authority tubabuuzaako ne batunyumira baba ne guidelines bakuberera kisobola kuwongerera balina guidelines zaabwe kyamaanyi sotoyanza nnyo akaddeko otubuulidde ebigambo ebitamenyekamu ebyedda nedda bye tugamba nti ebigambo ebyolubeerera okusinziira ku ssemateeka w'eggwanga lyattu Uganda kati tubadde twogererako ne spokesperson owa Ministry of Lands mu ggwanga mu Uganda ekitongole ekitwala ebintu byonna ebyettaka settlements n'enkulaakulanya y'ebitundu byonna okutwaliza ebigambo abitugambye awo wennyini tumusiimye nnyo era awo wennyini minisita wetunaabanga tusobodde okubanga tumufuna ng'avudde mu mirimu emingi gy'atawuka nayo era naye ajja kwongera okuttaanya ku nsonga zino so ensonga yakuba nti abantu basobola okubeera settled ntende so si kubeera nga basula emitima gibagugumuka ebyo byebintu bisobola okuba nga bigatira ku ggwanga lyaffe bulungi nnyo kale tugamba nti until next time tweyanza nnyo ssebo tweyanza amiina